Ye mulokole. Omulokole. Kwegamba agenda abuulira abantu be balina okukola. Totanuula, laba bw'oyambadde. Muwala. Katonda yazina empale yazigaana mu Bayibuli, omuwala n'anoonya we yeekweka nga talabawo. Eyo ennyambala mbi nnyo, ziberboto mu muyoola ttaka, empale z'abasajja. Kati abaweesize lipusitiika, emimwa gyo si mirungi. Katonda. Eh, ssebo ebyo bigamba beeno mu kyalo, naye abeeno mu kibuga ayinza ofaafaagana naawe ng'omugambye empale gigyemu. Abaana abawala nga baagala okwesala obupale. Firimu egenda maaso era ng'eri ku ntandikwa ekiri wano.